tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe oli mu program Perception oli nange Grand Abbot the West Zulu era nga tusiima okuba nga oli naffe everything is fine nga oli naffe ku TV Africa era nga twaniriza bonna abasomi abawumudde abazze mu biseera by'okubanga bajja okuwummula bajje ewaka era nga tubagamba temugenda kujja waka kutuula kokka mutuule musome muwulirize mumanye muyige abazadde abo bonna abavuddeyo ne bafuula abaana baabwe okubanga ba boosi bammwe sijja kiziganya nammwe mu nsonga ezo lunaku lwa kazooba oba mande naku z'omwezi 3 mwezi ogusembayo mu mwezi oba mu mwaka era nga topic y'olunaku olwaleero tubadde nga tusoma ze tuyita the future wars nga twakoma ku episode ya 3 twamala economic plan neggwa ne tusoma Zenith of African Spirituality season 1 tuli ku future wars naye olwaleero njagala kuva ku future wars ekitundu ekyokuna oba sigenda kikola leero era nga kyentegeeza ngenda kukola ekigamba kyendi mukola eulogializing omu ku basajja abasinga obukulu mu Makindye n'enkuba eno gye tufunye nejjo eyalabiseeko tutuusa obubaka eri bonna abamanyi Muzeeyi Ssempa mu bitundu ebya Makindye neiba waffe wano bw'oba oyambuka ng'oyise ewabiranga wakasiri eggwanga n'oyambuka mu koona ng'oyambuka eno ku TV ekkoona eryo ly'osange wali obunnyanya Muzeeyi Ssempa yasobodde okubanga ensi mu mubiri agivuddeko nga ye naye emibiri gye yateekawo gisigaddewo abaana bonna n'abazzukulu mu myaka egigenda mu 111 kyenategeddeko abalala ne bagisala ne bagamba giri 140 naye kyetwawuliddeko nti waliwo baleese mu biseera byo bwe basomera Muzeeyi Ssempa abadde mukwano gwange nnyo era nasuze mulumbe mu nnaku ey'amaanyi okukamala naye ng'ate tulina okujja tusomese omusajja oyo yansomesa ebintu ebyaliwo mu biseera by'Abachwa ebyatandika mu 1900 ebyali mu Buganda ne Uganda n'okwetoloola ewalala yatuvuddeko buli wabaddengayo emikolo egisinga mu lubiri emengo ng'atwalibwa era nga emyaka gy'abalala bagikubaganya abalala bakola ki emyaka gy'emituufu gibuzaabuzibwa naye emyaka gye gyayogera ayeesala emyaka gyayogera agisala takkirizangako nti yabwera n'emyaka kale nga bwagira naye nga ye agamba ffe tuli myaka gya 7 naye nga bakolanga homework gwe bayita homework nga bamukola ne Kabaka Daudi Chwa eyasayininga endagaano ya 1900 nga alina emyaka oba gumu teyasayininga bamusayiningira naye ate wabago yakolanga naye homework mu biseera ebyo yagamba yakoma mu elementary 4 katwetogera elementary 4 tewaliwo bya P1 P2 nga bakola ebigezo bya Aibeko
kwe tobikolangako ali ku TV tokolangako bigezo bya IBECO. So bo basobola okuba bakola ebigezo ebya IBECO. Ensonga ze abadde nga atutangaza ebyafaayo ebimu byenjogera ebibeera wano yabinnyonnyolanga nandaganga ne ku lipooti ezimu oba ezimu ze twalabanga ez'ebigezo. Oli wa mukisa nnyo okuba ng'otudde ku TV Africa nga gwe njogerako gwe olina lipooti eya 1927 1927 omugenzi Sempa alina lipooti eraga ensoma ye eya 1927 abadde nayo yasoma bwati n'ayita mu kino n'ayita bwati yatuuka n'aŋŋambako nti bwaliwo n'akaseera we batongoza ti olulimi Oluganda okuwulira nga mulwogerezeganya mu lubiri mu biseera byabo bagavana nga gavana waaba wali oba omuzungu ali wali aba Imperial British East African Company n'abawulira nga mwogera Oluganda mwasibibwanga babateekangako kye bayita conspiracy. So program y'olunaku olwaleero n'ensalawo njejje mu Future Wars nga bwe yansomesa bye bali tebasuubira nti bijja tuukawo n'ensalawo njiteeke mu bigambo byange n'ebigambo eby'abasomesa bange bonna. Kwe kusalawo topic ne tugiyita in his own words, mu bigambo bye. Era you can give us that topic in his own words. Bazze mu kuwumula abakatandika okulaba program bagiyita perception ate mweno program tetwetondera muntu yonna. Now I'm speaking in my own words. So wogira bagamba in his own words ebigambo bya Grand Abbot n'ebyabasomesa be bye bamugamba kubanga bangamba nti ebigambo kyekyokulwanisa kyokka kyetulina tusobola obikozesa okwezimba oba ne tusobola okubikozesa okwesuula katulina okulondako wabwe tugwa. Words are singularly the only weapon that is available to us as black folks. We can either choose them to use them constructively or violate them to use them in deconstructing our existence. Netugamba of all sad words of tongue or pen, the saddest are these: I might have been. Mu bigambo byonna okuva mu lulimi ne mu kkalaamu nga tuwandiika, mu bigambo byonna eby'ennaku mu lulimi nga tuwandiika, ekisinga okuba eky'ennaku bye bigambo bino nandibadde. Kiruma nnyo okuba nga wandibadde naye nga toli. Okitegeera? Kiruma okuba nga mu bwongo bugamba nandibadde nze ono, nandibadde kiri, naye ne kyesanga nga toli ekyo. That is the saddest. Topic nkugambye eri in his own words. Njiwaddeyo eri abasomesa bange bonna abatugendako mu bulamu abatusooka ne batambula eŋŋendo ezo. Abantu nga Chancellor Williams, omusomesa nga Chancellor Williams, omusomesa nga jjajja wange Mawejje Sylvester, omusomesa nga Henry Clark, abatambula Khalid Abdu Muhammad, asomesa abasooka okutambula mu maaso, Malcolm X, Martin Luther, Frederick Douglass, the Great Warrior, Marcus Garvey, omusomesa wange nga Mwanga,
Kabaka Mwanga nsomesa mu bikolwa bye obutakkirizanga kulya na mulabe omukubanga at least akuwangule abaana bo we balijja bagambe naye era yalwana n'omulabe tebakkiriziganya abaana bo tebalina kkiriziganya na mulabe era Kabaka Mwanga n'akomawo n'asanga ng'abazzukulu be n'abaana be balya n'omulabe atwegaana muli mu Buganda mudiringa n'Abungereza n'engoye mugula za Bungereza n'ewalala aba atwegaana nkugambye programu eno ntambula nga bwe njagala kati abadde amanyi nti nga bwe tusoma tubadde tugenda ku Future Wars paati ey'okuna n'ey'okutaano nvuddeyo tujja gikola olunaku olw'enkya olw'okuba nti kyenkugambye omusomesa omu etufiiridwali mu myaka 11 mu mbala eyange gye ndinga gye ndabye kubanga waba aleeta lipooti ya elementary class 4 nga yagifuna 1927 elementary class 4 basajja baba batambula olugendo olusooka mu bintu ebimu bwe twogera empima eyitibwa avliopid togimanyi bwe nkugamba nti Troy emu ezitowa kilomeka togimanyi yaginsomesa eyo era nga byonna bijja kwogera mu bigambo byaffe mu bigambo byange n'ebyabasomesa bange bye baŋŋamba kubanga in my own words in Grand Abbot's words ebyange bwe kyolaba ku TV kigamba in his own words kitegeeza mu bigambo by'oyo gw'oli mu kulaba ku TV sebibyo so in my own words bwe kyolaba ekigamba in his own words words are of course in fact katusoke to defining words are of course one of the most powerful drug used by mankind kyekitokooza bwongo ekikyasinza okuba ekyamaanyi ekikozesebwa abantu ebigambo ebyo bisobola okuba nga x-ray bw'obikozesa obutuufu kuba biyita buli mu kintu kyonna why you read and you are pierced. Words can be like x-rays. Do you understand? If you use them properly, they will go through anything. You read and you are pierced. X-ray, I'm not speaking about gamma rays. Ndimu kwogera ku x-rays. Kati tusobola okubikozesa. Kitegeera ate tukozesa ebigambo bino let's have what is called class mu bigambo bino class sitegeeza ekibiina kyengamba level if you are using class the class superiority it means ebigambo byo bijja bibalibwanga kye tuyita classic bye bikolebwanga mu katabo kuba tugamba a classic ke katabo akatamaliriza kyekagamba newankubadde kiraga nti kamaliriza nti oliwo yakawandiika n'abanga agambye paati eno ekome wano kitegeeza waliyo ebiddako ebirala classic kyogambye a classic is a book that has never finished saying what it has to say koogera byonna naye n'ogamba nedda nkyayagala ebirala what does it mean it means olina okgenda osome ebirala ebiddako kyekyo kyokka nga buli kaseera
mu mbeera gye tubaamu tulina okuba nga tuteekawo omutindo ogw'okuba nga tuli. Waliyo yavaayo n'atugamba nti for last year's words belong to last year's language, and the next year's words awaits another voice. Tukisoma mu kitabo ekiyitibwa The Four Quartets. Ekigamba nti for last year's words belong to last year's language, and the next year's words await another voice. Ebigambo by'omwaka oguwedde birina obwannannyini ku lulimi olwa mwaka guli oguwedde. Ebigambo by'omwaka ogujja birindirira ddoboozi ddala. Kati kiri nti eddoboozi lyo lireredde okuba nga liteekawo ebigambo ebyo. You speak in your own words. Si bino ebya you speak in tongues. Nothing like speaking in tongues. We speak in languages. Okay? Nti mu omukulu bamuyita Ruth First Patrick yavaayo n'agira onansonyiwa ate saagala onsonyiwe, I mean my own words, ne mu bigambo by'abasomesa baffe tulinako ennaku naye ate amata we gayiika wansi togenda gakombawo gaba gaayise. Era Muzeeyi Ssempa ali mu lugendo olwatambulwa bajjajjaffe abalala. Ebigambo biri mu kisiikirize eky'amannya agalinga ageerabirwa. Nga amannya bwe gayina amaanyi n'ebigambo birina amaanyi, tusobola okukumawo emiriro mu bwongo bw'abasajja bonna nga tukozesa ebigambo. Wabula ebigambo bisobola okuba nga biwayalinga bikonekitinga ne biteekawo amaziga okuva mu mitima egyo emigumu, era wabaawo ekigambo kye bamugamba n'asumulukuka. Ne waaba mutemu atya, ne waaba yeeyisa butya, bajja tuuka bamubikkire bamugambe, muganda wange manye ekiriwo, mutabaniwo asizza ogw'enkomerero. Ne bw'abadde nga atunda abaana b'abantu, nga bino bikampuni ebitunda abaana baffe mu mawanga g'Abawarabu bazimbe the Arab nations okuzizzaawo, kye nagamba anyway in my own words, in his own words, but why don't you drop it on them? Ebirala byonna, I mean no apology. Now kantandike in my own words, byonna gye mpulira gye njagala okwogera ngenda kwogera. Kyolina okukola kimu okwewala ebigambo byange ku switching ogende ku TV endala oba ojjeko. Bwe tuwulira bino bikampuni, manya Middle East Consultancy, manya biki ebyo. Ebyo bikampuni ebyo mwe tutwala abaana ne bagenda mu Buwarabu ne bakola emirimu ne bakola ki. Nga woobiraba bagamba history repeats itself. His white man's story repeats itself. I'm not speaking about our story. I'm not speaking about the African story. Ngamba his story, the vampire, the suckers, the economic vampires, the swindling banksters, ebyafaayo byabwe byeddamu. Okitegeera? Kati bwe biba byeddamu saagala tuveeyo
mu myaka ejja 2008 baddemu wandika ebitabo ebigamba nti abaddugavu like nga baganda baffe abaddugavu abali mu America, abali mu Bungereza, abaliwo abatwalirwayo forcefully ba offspring bo tebatwalibwa, bazaalibwayo eyo. Ne mu bitabo batugamba nti bakabaka baffe nti be batunda abantu baffe mu buddu. Those were words. The key, in fact, how can we be very stupid? In the definition of a syllabus eva mu ggwanga erikulemberwa Her Holiness Elizabeth, I don't mean no an apology for that. Obago muyita Elizabeth, that is my definition. Kujejjonyodde. Oyinza okumuyita Elizabeth, Queen wa Bungereza. Kwe bayita awo. Mu syllabus gye baatuwa yavaayo nebeera nga enyigiriza ebintu byonna. A syllabus is an outline of the subjects in a course of study or teaching. But when they dropped a syllabus onto us, it had an outline with the subjects, with objections, chebabala, a certain study and teaching. The study was to miseducate the black people. Ekigambo syllabus kyakolebwa nnyo kye bayita the Roman Catholic Church nga tekinajja mu Luzungu kiri awo. In fact nga tekinawandikibwa kuba nagambo Lulatini lwawandikibwa Augustus, baddugavu era be baluwandiika. Genda ogambe history of Latini. Google that oba write it down. Mulimu ekigambo ekiyitibwa Citybus, SITTYBAS. It is an accusative plural. When we say accusative plural, Oluzungu tetulupimirako magezi. It's not woyogera Oluzungu olungi tekitegeeza nti oli mugezi. Kitegeeza you are God. It means how you've been so programmed to be more stupid. Naye woba osobola oku-interpreting ekigambo ekyo n'okikomyawo mu lulimi lwaffe. Kitegeeza wagezaako manya biri bye balimbiramu bimanya. So wano teriyo mwena mujja kuba essimu. Ani yali asomeseddwa kye tuyita accusative plurals. Temuzisomangako. So kiva mu kigambo ekiyitibwa Citybus, SITTYBA. Nga kiva mu kigambo eky'Olugreek ekigamba situba, SITTUBA, nga kitegeeza title, sleep and label. Title, sleep and label. Title, okukuwa ekitiibwa ekyokuva ku mulamwa to sleep, okuseerera. Ekitiibwa ky'okuva ku mulamwa n'oseerera ne bakutuuma ekyokuba nti wagraduatinga mu kuva ku mulamwa n'oseerera. Kati kye kigambo kye bayita syllabus. Syllabus, tuli ku syllabus ya wane ya Uganda. Who defined the syllabus? Who defined the situba? So, ekindeese okujjamu ebyo tebigambo ebimu tuba tulina obinyonyola tubeere nga tubimanya. Muleme bikozesa eyo mu kwewaana mu ebyo ebirala. So, bwe tuddayo ne tukomawo ne twekenneenya mu biwandiiko ebyo bye baatuteekako, bakabaka baffe ne bavaayo mu kye baatuwanga situba, kye bayita
the sleep title of sleep, ekitiibwa ky'okukuwa nti wava ku mulamwa. Ne tukkiriza mu syllabus ne batugamba the African kings, no chiefs, not kings, babayita n'aba chief. Bwe tutunuulira akawanga ke bayita Bungereza oba katugibalenga UK, United Kingdom, it is a country erimu West Europe, erimu England, erimu Wales, erimu Scotland, erimu ne Northern Ireland, bitundu babiyise bina. Egasse amawanga ana. England ejjanga England mu mupiira. Bwejja mu Olympics ne bagiyita Great Britain. Are we sleeping to stupidity? Wales teyegatta ku England mu mupiira, abagigizi bazannya bokka. Scotland ejjanga gwanga mu mupiira. Kyokka gye bayita United Kingdom ne Northern Ireland. Kyokka bwe bagamba UK, capital city bagiyita London. Mu Thesaurus writings batugamba nti eyenkana square kilometers obukadde 6 n'emitwalo 27. Ginoonye obukadde 6 n'emitwalo 27, but that is false. Ebyo bya bulimba. Ezo figa zakkirizibwa mu mwaka gwa 1603 mu biseera bya King James ow'omukaaga owa Scotland, we ya succeedinga najja ku ngule ya Bungereza nga James asooka, nga oluvannyuma lw'ebyo obiteeka mu bitabo n'okuleeta batulimbe bateekebwa ekigambo syllabus. Bakola kye bayita the Act of Union mu mwaka gwa 1707. Act eya Parliament eyagatta Great Britain ne Ireland neddamu era negisementinga mu 1801. Oluvannyuma ne bakola kye bayita the Irish Free State eya Republic of Ireland, yasooka nebanga ekola broke away mu 1921. Wabula gye bayita the EC kati gye bayita European Union, luli yaliyitibwa European Council, etandika mu 1973 nevayo ne falsifying. But in all that seat of stupidity mentally gye tulina in the syllabus was designed by these people. Nevayo ne tugamba aba chiefs be batutunda. Nkugambye tunatuka myaka 2008-2009 bajja ddamu bagambe the Africans sold fellow Africans mu slavery. Ebyo byowulira bikampuni ebyo bitwala abaana baffe mu Bawarabu. Tukufunira omulimu n'okola e Bulaaya n'okolawa. That is what happened the other time. Abafirika tebatundangako bantu baabwe mu buddu. The Africans kuba bakkiriza mu kye tuyita humanity obuntu, they were duped. Nga betukutte nga ba prisoners of war. Babalimbanga ne bagamba omanye ekiriwo katube batwalire bagende babazimbire olubiri ewaffe mu Portugal oba mu Spain, nti bw'onajja okyala ewaffe ojja basangayo nga be bambo baawo mu kifo ky'okubeera wano ne bakozinga commotion katubatwale babeere eri. It was some kind of like exile. Chenagamba, they never got slaves from Africa. They got Africans, took them and enslaved them. Kati byebyo bikampuni ebyo byolaba ebikomwawo. Kyova bagamba the African chiefs, nothing. Nkugambye ze bagamba nti Great Britain yenkana square kilometers obukadde 6 n'emitwalo 27. Bagatiddeko gye bayita Eyes of Man, bataddeko Sea of Irish. Omanyi bwe babalirako n'agayanjagala Northern Ireland, ne babalirako Wales, ne bagamba capital city nti bagiyise eki? Capital city yaabwe nti bagiyise London. Naye kyewuunyibwa
babaze England, Wales ne Northern Ireland. Bogenda mu Scotland bagamba capital city yabwe bagita Edinburgh. Scotland capital city bagise Edinburgh. Ashitegeera capital city bagita Edinburgh mu ggwanga erya Scotland. Eggwanga lya Scotland lirina abantu obukadde 4,953. 4,957,300 ye population y'abantu abali mu ggwanga erya Scotland. Abali mu Wakiso ne Kampala babasinga obungi mu ggwanga ne balina capital city bagiyita Edinburgh. Ebizimbe ebiri mu Edinburgh mwerimu bisobola osuza abantu obukadde 4. Kyokka eggwanga lirina abantu obukadde 4,953. Ebizimbe bye balina mu Edinburgh ng'ekibuga tetubaze countryside bisuza abantu obukadde 4. Kati gwe oyagala ogenda obeere mu Scotland obeere ng'aba Scottish ne bw'ofiira eyo abantu in fact mwena baddugavu bannaffe omuntu wo wafiira ebweru ng'agamba nze nvudde mu Uganda nvudde mu Africa terina mugaso kangende mu bazungu bw'afiirangayo temukkirizanga na ntaanayo kujja wano bw'ate muteekemu ssente musasulire omulambo n'embitunuulira ebintu ebyo by'ekisiru ebyo byonna ndi mu kwogera mu bigambo Muzeeyi Ssempa bye yansomesanga ebimu. Okutte otunze ettaka obukadde 140 okutteko ssente ogenze e Bungereza oba mu Scotland erina abantu obukadde 4,953. Erina ekibuga ekya Edinburgh kisuza abantu obukadde 4. Abantu abasula mu kibuga tebawera bantu bansi mbujogenza okusoma planning nti ye wali omulamu okomewo mu Africa. We look at the faces of those stupid people, the devils. Abagende ogwo gwe bayita omululu. Mululu muli abantu obukadde 4. Muzimbye ekibuga kisuza abantu obukadde 4 banavaawa. The question is obukadde 4 banaabeera mu bizimbe ebyo banavaawa nga muli obukadde 4. If the African doesn't awake kitegeeza mmwe bagenda bateerawo bikampuni bibatwale mwokipayinga ebizimbe byabwe. We mwokipayinga ebizimbe byabwe they will tax you mugenda bakolera emirimo bagambe babawa ssente ezirya. In fact question this, lwaki nga tebannakuba Gaddafi nga n'Obama tanajja tewaliwo kampuni zitwala abantu baffe mawanga g'Abawalabu zivaayo zibatwala mu mawanga g'Abazungu? Obama we yajja mu kye twasoma mu Future Wars najja mu program ey'okusatisfying Agenda 21 n'ayingirawo najja mu 2008 olwamala Somalia ne kitabukirawo Al-Shabaab Boko America netandikirawo. After his coming nga bamukozeseza dressing him he was a wolf in sheep clothes, musege mungoye z'endiga naye ate nze siri ndiga era abaddugavu temudamu ku kigambo kya church okigamba nti ogwo musege mungoye z'endiga. I'm not a sheep, siri ndiga. Bakikozesanga naye from today onwards in my own words, in his own words as Grandabot nganze sikikkiriza siri ndiga siri gabuliga. Me I'm a warrior. I'm a warrior. Now vakubali abiyita manya Richard the Lion Heart. Richard the Lion Heart yawangala emyaka 32. In fact the way Lion Heart
emala emyaka 27 ebe wangadde nnyo 32. So kati bwe yajja kampuni ezitwala abantu ebweru ne zijja, lwaki zizze mu biseera we watandisewo kye tuyita Islamic State, we watandiseewo kye bayita Al-Qaeda n'Abatalibani baaliwo already. Al-Qaeda was formulated by the United States of America mu gye bayita the battle gye baali bakubamu gye bayita Red Army ogijja mu Afghanistan mu 1979 nga Sheikh Osama bin Laden bamuteekamu ssente n'abalwanyi be bamujahid $500 million okuva mu United States of America kakaka okuba Red Army okuvaayo. So the formulation, but what happened, abantu bafutandika batwala eyo babatandisa batwala nga bamaze okubawo Libya zivuddewo, because bwetuwulira amawanga agatwala abantu mu Buwalabu, tulina eggwanga lya Saudi Arabia oba Arabia Gasiya, tulina eggwanga erya Qatar, tulina United Arab Emirates UAE. Ayitegera kati bwe tubala eggwanga eryo, you know what is called an emirate by the way. Ekibuga kyabwe bakiyita Abu Dhabi. Bali mu Persian Gulf, west of the gye bayita Gulf of Oman. Mu mwaka gwa 2011 eggwanga eryo lyalina abantu obukadde 5 n'emitwalo 5,213, bukadde 5 n'emitwalo 5,213. Kati bagiyita trading center eyandibadde eya Middle Earth. Akitegeera eyo emirate ogifula United Arab Emirates bagiformulatinga mu 1971 ng'eva mu kye bayita Federation eya Independent Sheikdoms ezayitibwanga gye bayita the bagiyitanga the Truciyo States, TRUCIA States, omwali eyitibwa Abu Dhabi, Ajimani, Dubai, nga muli eyitibwa Fujairah, nga muli eyitibwa Ras Al Khaimah. Ezegatta mu 1971 wabula Ras Al Khaimah yegattako mu 1971. Ne tubaako endala eyitibwa Shajam, endala eyitibwa Al Qawain, zezikola gye bayita United Arab Emirates. Gye mugenda yagenze Dubai bwe buzibu obuliwo. Naye what we are challenging oba kyengezaako okuteekawo kimu, how have we been so misled? We don't question. Genda kwaba bayitibwa ba Middle East Consultants n'abanya those enslavers, mugambe mnyumize ekitundu kye bayita Fujairah, onyumize Ras Al Khaimah. Omuntu akutwala jamanyi kuba amazzi gakulukuta gye gali gakulukutidde. Wosanga omuddugavu oyo nga tasobola kunyonyola Ras Al Khaimah, nga tasobola kunyonyola oba kunyonyola kye bayita Ajimani, AGMAN, nga tasobola kunyonyola gye bayita Al Qawain, QAIWAIN, nga tasobola kikunyonyola, kyokka yakutwala Dubai. Era naawe omusiru n'okwata ssente n'omuwa ogende eyo. Nze era wempulira abaana baffe babattira, at times nasooka nga nencomplain nga neŋŋamba ne lwaki tulinayo embassy, lwaki teziyamba abantu baffe ne bagira. But
nagenda okulaba nga they wish to be slaves. They have refused to add value to their Africanness. They want to add value to being Europeans and to be stupid, to run away. With the Times 2008 bawandike Abafirika betundanga mu buddu kubanga nagambye ekigambo kye bayita syllabus ate otafollowinga bino bitubanga twogera tubanga abasaaga ebiseera ebisinga gwe olowooza naye tuba ku point oba ojja kubula bataddewo syllabus bataddewo kati wekomawo bano abatundanga aba abantu they will be called chiefs kuba ekigambo okijjawo to call them chiefs ne batateekawo kings twandibabuuziza king yani okitegeera we bateekawo ekigambo chief baali beewala ekigambo king kubanga they had what is called their monarchy ey'obwakabaka and would be recognized under their system. Kati omuntu wavayo n'agamba nti abaddugavu tebaayina system eriwo abazungu be bajja ne basomesa bonna obabuuza what is the meaning of the word chief. We muba mu bitabo byammwe mwagamba nti the chiefs they sold be batunda abaddugavu abayitibwa ba chief. Now who is a chief? A chief is a ruler of people or a clan. Now that is called Oxford Dictionary. Ne Webster, I don't know what the hell Webster was. Naye, I have my definition as myself. Kati we bamuyita mu dictionary ya Oxford egamba a chief is a leader or ruler of a people or a clan. There is a difference between a clan and people. You take it? The word people means different. Because ekigambo people mu dictionary yabwe kigamba a human oba human beings in general all considered collectively. Now, omuntu oba abantu nga bonna babaliddwa ewamu. Now a clan is a group of close knit and interrelated families. Chebaita kiran. Era mu dictionary ya Oxford egamba related with the families in Scottish Highlands. Are we related in Scottish Highlands really? Though bava mufe, are we related? Never gamba that family, especially a large one. Tibe bava omo. So, wovayo no ngamba nti ate chief ye muntu akulembera kirani nga fete tuvaako mu Scottish Islands nga tubaze people bebagamba nti mostly that they have a common interest. Look at this side. Anyway, to him perception. I'm in my own words. What is the common interest of people? Common interest of people. Which is your man. Bongamba especially mbwekirani those people especially of the common interest. Ne kirani endala oba n'endala bonna balina common interest. Ate the commonest interest eriemu abantu gye babuusa amaaso kubanga they were constructed to think foolishly by words of despair. Common interest erina kubeemu existence. Mbaddewo ntya. No matter what, okubeerawo is the common interest. Kati bongamba nti kirani ike kabondo k'abantu abalina
mu ndowooza eziva mu Scottish Islands nga balina common interest. Those were the Scottish wars with the British in 1394. 1394. Biseera ebyo bye baabeerangamu ebiri awo. It's not us. But when they begin to define these, tuveeyo tugambe abaddugavu baatunda, waliwo kikampani olwo tutandise okulaba byali bibi kuba katuulira babasuula ebweru babakola ki babatta. Kati ebinaatuuka mu 2009 byali bibi n'abaddugavu wano e Kampala bakwata batya abantu baabwe ne babatunda eri. We never sold them. Beetundirayo kyokka nga tasobola kunyumiza mu nsi gye bamutwalamu. Kiki kyatamanyi? Ensi gye bamutwalamu okimanyi Bungereza yava wano kye bagamba twafuna nti independence, stupidly accepting that statement, but in my own words gye batugamba ntwafunamu 1962 ng'ennaku z'omwezi 9 ogw'Ekkumi Buganda yafunanga 8. Omanyi mu Dubai, United Arab Emirates, Abangereza bava mu Ras Al Khaimah, KHAIMAH mu mwaka gwa 1972 nga bava mu Persian Gulf. Ku population ey'abantu abaasigalawo mu Ras Al Khaimah abantu 42,000 balina genes z'abazungu because they caused mass rapes n'ebirala. Nkugambye mu mwaka gwa 1972 bali mu genes z'abazungu abajja ne bakutunda mu buddu ne bakukwata, they forced you, ne balimba nti companies ezabatwala. Now they are using your people bakukwate bakutwale bakutunda eri to make value. After the American invasion ngekubye Afghanistan, they came to Iraq ne bajja nga bamanyi nti the only sole person eyandi bagambye temwina gye mugenda eyavayo nagamba Saudi Arabia temwebuzaabuza mmwe muli bali bambizi muli basiru mudiringa n'abantu abatayina mutima ku buntu bw'ensi. Ne bamukuba mu 2011 ne bamugjawo. Bwe bamugjawo ne batondawo kye bayita Islamic State of Iraq and Levant. Islamic State of Iraq and Levant. We bagitondawo gye bayita ISIL oba ne baddamu ne bagiyita Islamic State of Iraq in Syria, ISIS. Naye gye bayita Islamic State of Iraq and Levant, omanye ekigambo Levant kye kitegeeza. Ekigambo Levant kitegeeza run away, typically living unpaid debts. Don't take my word. Do your homework. Levant, Levant. Webajita ISIL, Islamic State of Iraq and the Levant. Now, the Levant is a person who runs away, typically living unpaid debts. Now, who didn't pay the debts? After creating ISIL, lwaki company zeetolodde mu Africa zonna nga zinoonya abantu bagende bakole mu mawanga agali mu political turmoil caused by the United Snakes of America and her concubines. USA and her concubines bakuliyetinze wawa awalala. Nkugambye gye basinga gye mugamba njagala genda Dubai n'ewalala. Nkugambye Ras Al Khaimah yavaamu Abangereza mu 1972 nereka 42,000 bonna bali mu jinizi z'abazungu abakutunda mu buddu be bakyali mu kuteeka ssente mu ebyo bikampuni oddeyo
or constructing where they bombed this nga balese oba offspring baabwe to enrich themselves with oil. Bwe bamala nakubuuzako ekibuzo ne ngamba, question yourself, why oil are expensive? Why is oil expensive? Lwaki amafuta ga bbeeyi? Lwaki amafuta ga bbeeyi? We wabaawo olutalo mu ggwanga eririna amafuta oba galina amafuta, lwaki amafuta galinnya? Ga bbeeyi lwakuba tomanyi. Naye nagamba ga bbeeyi because oil transports the most expensive things to the albino entities. These albino mutants. Seogera kuba namagoya baffe abaddugavu abazaaliddwa abantu abaddugavu mbaagala nnyo. Era baana baffe ba Africa. Naye bali abeewaggula ne bajja ate bakyawe bazadde baabwe. Tekiba kirungi those mutants. Ate no bavayo ne basosola banamagoya abaffe wano. Ne babayita negative albinos. Mu science bo bayita positive albinos. As a result of a mutation. Ekitegeera? Bwe tutunula ne twekenneenya, bw'otunulira abasajja abayitibwa Ashraf Ghani, tulina Abdallah, tulina Aburabu Mansur Hadi, Taman Salam, who is another fool there? Ngojeka Assad. There are other fools. Okay. Tulina Sheikh Maktoum bin Rashid Al Maktoum. Tulina Sheikh Muhammad bin Salam. Tulina Sheikh Tani bin Al Mukhtar. Who is another fool? Abo bonna bolaba bayinamu ka DNA ka albino mutant oli as the second character. The first character would be the blackness, but they deny. Now bayinamu kali, they create ISIL, Islamic State. Islamic State. And the Levant run away typically, living unpaid debts. Asia yazimbibwa kumanyi gaffe. When the Arabs came, nagamba the most Arab you should hate bamuyita Muhammad Ali. Si Muhammad Ali ono gwe Classes Clay Webikonde. Yali mu America, that black folk. No. I'm speaking about Muhammad Ali. Eyajja mu myaka eja 471. He came. Never by the Ottoman, they were coming from Turkey. They terrorized. Never tabantu banji. Nyo kumala wanu mubadugavu. So they began slavery before these white folks. Netugenda netuzimba. With the time, the Africans ran away. Never gamba, this is not acceptable. They decided and said, no, tetuja kubeera wano. We cannot stay in this state. Nebakola kyetuita mutiny. They ran away and joined their fellow people in what is called the Arabian Peninsula. We were formulating abantu ba Arabian Peninsula. Wotunda bonna bali mu Yemen. These are black folks. Badugavu bobatunulira. They are black people by melanin. They created what is the Arabia of the blacks. It would be called Saudi Arabia or Saudi Arabia after some time. But what happens is nti ekisinga obukulu basoka jita kyebayita Saudi nga tebanajja mu dynasty eyaba blacks abasoka okufuga kuba original name ogifula Saudi Arabia ejamu kabaka asoka owa Saudi Arabia ayitibwa Abdallah Aziz ibn Saud. Abdallah
Aziz ibn Saud afuga okuva 1808 paka family wetukiriza okustampinga gundi yayo mu 1953. It becomes Arabia. That's when they add the word Arabia. At first yali etibwa Saud nga kitegeeza the black ones. But because the black ones had come mu bifo bino ebya wansi, there was bias by what is called the Aryan race. The Aryan race wejjira, the blacks bali babaze okuteekawo ekibuga kyabwe nga bamaze okuteekawo trading city eziri ku bitundu ebyenjegego y'amazzi gye batradinganga ne ancient Africa, Kemet. But mu myaka ejja 600 the blacks were already there, no Arabs. Naye emyaka wegyatambula ne gituuka mu 1932 nga Bataki bamaze okola kye tuyita wo n'abantu abali mu Arabia abajjewo abaddugavu. Mukugambye twatandika 1808 nga baji okuteekako ekigambo kya Arabia, because bagamba kye bayita olulimi oluwalabu lwawandikibwa abaddugavu mu Mali luyingira mu bitundu byoyita Saudi Arabia mu 1004. Muhammad tayogerangako luwalabu, bani abo bonna tebalwogerangako. They were speaking what is called Quraishi, they were speaking Dari, bali boogera Pashtuan. Nnimi ezo ze balinga boogera zino zize from African people. Now when the Africans had already done this, they constructed good capitals whatsoever. When they were invaded, they came back to Africa. After the invasion by the Arab hordes, ne baddamu tukwata tuddeyo, we construct what we constructed after. Nga bolaba gye bayita Kaaba. Ntegeera? Kaaba eri mu Great Mosque, gye bayita the Great Mosque of Mecca. Era gye bagamba nti baswahaba gye batunula nga basaba. Ne batugamba yazimbibwa Abraham, which is not true because Abraham never existed. But tutunula mu bitundu ebiyitibwa ebya Hijaz, H-E-J-A-Z, mu bitundu bya east of Jeddah, gye babala mu bitundu bye bagamba nti wazaalibwa Nabbi Muhammad mwaka gwa 507 BH, before the Hijjah, bwe kibalibwa mu Busiraamu bagamba after the Hijjah, after his passing on. Nti era ye yali seen ey'ensomesa nga tana senguka genda mu Medina mu 622 okukola kye bayita the Hijra oba Hijja. Mu 603 ng'akomyewo nagamba Isiramu etandika 622 622 on the 20th of June bwetandika. Ekifo ekyo ne bakiyita erinnya eryandibadde erya Makka. Erinnya eriyitibwa erya Makka kagye tuyita Mecca with the double CA. Eri yali eyitibwa MAKKAH. Amakka gentegera n'ey'obunonola. Amakka geyandibadde naye information n'endala, but they were not speaking that language. Now after, when the blacks bamaze olumbibwa the Asians, they ran away, coming back in Africa. They were invaded by a small skirmish army.
eyajja gye n'agamba yalina abantu just 4,000 bajja batya ne bakuba Africa beefuula ng'abayitawo but they burnt our cities. Bwe bayingirawo they saw that the real construction eyeetaaga okuzimba amawanga gaabwe it needed Africans. So ne batandika batwala ababatunda mu buddu babatwala forcefully, si batunda, taking them to force them into slavery. Era n'agambako ekyabaawo mu biseera Kaba eyo gy'olaba eyo Kaba nga bwe yagwa n'agambako yagwa emirundi egiwerako n'emirala. But what happened is nti nogiconstructinga unobagamba nti oba Abraham oba yagizimba. Where was Abraham coming from? Matter of the fact yajja ne mukazi we Sara n'afuna omukazi gwe bayita Haga ng'amugje nti mu Egypt according to those mythologies. We yamujja mu Egypt n'amuzaalira omwana asooka Ismael. Kyova olaba ku Kaba kuliko gye bayita Black Stone. Woba oyingidde munda awo mu Grand Mosque ng'oyingira mu Kaba oyingira mu mulyango oguva mu buvanjuba. Bw'oba oyingira bw'oti n'otunula mu jjinja ly'otunula ku Kaba ng'ekutunuulidde ku nsonda eya kkono nga Kaba ekutunuulidde ku nsonda ya ddyo. Bw'oba oyingire ba ku nsonda yo eya kkono kwe kuli gye bayita Aswad, gye bayita Black Stone. Era bw'otunula Black Stone eyo bagikola efaanana obutonde bw'omukyala wansi. Era okufuuka sheek omutuufu you have to kiss it. N'ogikisinga erepresentinga ki? Erepresentinga omukazi omuddugavu Abraham gwe yafuna gwe bayita Haga okuva mu Africa wansi. Era we bagikola erepresentinga obukyala bwe. So you have to kiss a black genital to become a known Islamite. Ekigoye kye bateeka ku Kaba bakiyita kiswa. Abakikola they are blacks from Yemen babasasula bakikolera in fact $1,000,000 eza dola. Kyebabikkako ekyo kiswa ku fuuti ezo ziri fuuti 44 I think fuuti 44 eri awo. Kati bw'ogira n'obalaabala construction of their city, so-called the Arabs. The word Arab is not there as lulimi lwayibuliyibwa abaddugavu mu Mali. Bwe bagenda okwetukuziza it's a black building okitegeera. All their constructions of existence they have been by black people. Now what happened after the second European wars, after 1939, the second European wars jetting in, the blacks ne bakomawo ewaka ne bajja mu bifo ng'ebya Djibouti. They came in areas ebya Djibouti, they came to Eritrea, they came to Asmara, they came to Puntland and Somalia. Blacks abamu ne babeera nga bakomawo. Now kyovola bwe waliyo entalo eziriyo eri mu Yemen newe ez'Abahouthi, these blacks bali retrieving coming back home nga bakomawo ewaka. But for real construction of what the Arab hordes have destroyed, they have to use blacks to go back and construct bye bazimba. That's why they call it irrelevant. Balimu omusayi guli gwe twasomye ogw'ekizungu. Bakonayivinga n'abazungu nga olaba bano bin Mohammed Salman, Saudi Arabia, olabye ba Sheikh Maktoum bin Rashid Al Maktoum mu Dubai ne waje batundira zi Bugatti zi Apple awo. For construction, they need to have black people to come to do constructive work, okubakolera business, okubatundira, and them to excite them sexually. Kivula abatwala abawala wano. And to take our men also to excite them sexually. Aba batwala nga ba driver. Omusajja tujja kufunira omulimu gw'obwasikaali oba obwa driver omuwala butagenda abeerawo bbanga lyonna. Gwe ng'omusajja oli oba gwe driver gogenda ovuga omukazi oba ovuga omusajja oba kino ebirala ebyo biri awo.
So they are using black folks to go and construct back that area. Bye bazimba bibasinga obungi bye tuzimbayo. Bwe tutunulira nga bwe ngambye nga bw'otunulidde bwe ngambye mu Scotland Edinburgh muli abantu obukadde buna. Ekibuga kisuza abantu obukadde 4. Abalala bagenda obeeramu bagenda vaawa. It means balina oteekawo companies ziba trading ziba jeno mugende mubakolere. And when you are working for them, they pay you paper. Bino ebipapula by'olaba. Pamba gwe bajja eno ne bateekako figures n'ogamba bakuwadde ssente. N'okuba wano ne zituuka ne zifuuka value. Matter of the fact obadde okimanyi nti bwe tuba ne dollar ne zisuuka nga nnyingi nga tuziyina. Do you know how a forex bureau operates anyway? Omanyi forex bureau engeri operatinga mu ggwe. Ndoze tujagenda mu economic plan part 2 nga tunagenda yeyo, but I'm in my own words. Nayo kimanyi nti dollar zina capacities zituukako weziwera ne bazikwata ne baziteeka mu nnyonyi. Leave alone nnyonyi ki? I'm speaking it in my own words. Presidential jet. Bakwata presidential ey'omukulembeze ne baziwa kye bayita first class flight. Webaziwa kye bayita first class flight eyesituka nga ne Museveni ali wano nenge esituka to get dollars ezo ne bazizaayo paka kuje bayita Michigan Mint, bajita Michigan Mint factory. Mwe bakubira, mwe bakola ki, mwe bafumbira ne bakola ki nga bazizje wano dola wezisuka obungi nti tuzirina nyingi wano. Zituuka ne bagamba okusinziira ku mbeera eriwo zinotikibwa zitwalibwe. It's mandatory under the UN Charter, under the banking charter, under kine tutikka dola ne bazizzeeri. Now you fool okolerera kufuna dola bwe zijje Uganda nga nyingi ezitikka ne zigenda ate ovaayo sente zaffe zwaga value ate dola ne ki. Then we begin to be foolish nga tusikirizibwa kampuni ezitutwala tukole dola. Bwe tukola dola ne zijja wano nga ate bazitika ne baziteeka mu nnyonyi ya president ne ziddayo eri ebweru. Secondly, bali tebagala sente zaffe kuba be bazikuba. They need our resources. Bakuba and we give them resources. Kisujje kye wali ombuuza we baba tusasula shillings 8 kuba kemitwalo 5 bibiri ne tubikozesa zisatulating government nefuna emitwalo 49 tesobola kwata ezo nesasula amabanja tesobola sasula amabanja ku muntu aziprintingira sente. We pay in raw materials. Ekyo nakyo olina kimanya katwe tuba tukwata ne tuzitika ne ziddayo. How stupid could we accept abanazanyisa ba investor bange abaleta dola wano mujja kunfunamu obuzibu? That is very very unacceptable. Mujja kunfunamu obuzibu nga we bazireta ate tuzitika ne tuzizaayo mu nsi zaabwe tizisusa obungi wano. If waba investor lwaki ta investinga mu ggwanga lye? Neba naye tusooke twebuuzeemu. Oyina obukadde 1000 ekyalo kyo baffe enjala bali bubi ewamwe kansanga n'okwata obukadde 1000 n'odduka n'ogenda emutukula n'ogamba abantu bemutukula bali bubi banange baffe enjala. Nenge emutukula gy'ogenze ku street emutukula tekuli asula ku street. Ekansanga gy'ovudde abasula ku street abatayina webebaka abalya kasasiro bangi. N'ogenda emutukula abalina n'emisiri abasobola n'okulima n'ogamba ko ba investing mu bali bubi. Abekansanga tebalina ne basobola kusimba lunyanya wadde kusimba ki nga n'okufuluma empitambi mu kubasasuza nga bw'omugulira amazzi owekansanga gamba nsasulira neza toyi. Owemutukula takubanja za kusasula toyi n'amazzi tagaagala kuba ali ensulo weeri n'ewalala agenda n'agira. Gwe n'oveeno n'obukadde 10 n'ogakanyamba abemutukula abali obubi
Abemutukula ne bakuba engalo ne baaniriza banaye mu butumbavu obutamanyikiddwa investors lwaki teinvestinga mu babe bw'aba alina pulaani ezisinga bo lwaki kyabatabukako ne baba n'abasula ku street ne baba nga n'okufuka bakusasulira ne baba nga buli kimu batuuse n'okusasulira omukka mbunajja bw'aba alina ssente nnyingi asigaleyo mu nsi ya investing eyo mu bantu be nze nga nina ssente nti investing mu Europe. Now that is the stupidness gye tulina wano with all those political concubines ze babba nga batwala eri mbu bakweka. You are hiding where they print your money n'otunuulira abatumbaavu abo ate ne muveeyo tulonza abakulembeze abagenda otuyamba ne ntunuulira ne ŋŋambuke. Nagambye in my own words byenjogera, these are not words of TV Africa byange. Njegera investor najja nawe mbu aleese $, kyokka we ziwera nona ekisinga okwewunyisa bamubala nti investor olinawo ssente meka ku account. Nta ku account ninako $5,000,000 ebya $. Oyo investor ayingiddewo. Tulina n'abalinako $1,000,000 eya $, naye najja nga investor. Naye nga ssente ezo $1,000,000 they are just in stock. Kyetubagamba $1,000,000 eya $, eri mu stock. Bwagamba kati saawa eno investor n'omugamba nkuwambye $1,000,000 eya $, bwe bagimpa nkuwambye kyebayita holding you for ransom. $1,000,000 eya $, bwe bagimpa nga nkuta katugamba alina $5,000,000 ojja muwamba n'emyaka ena $1,000,000 eya $, tebajja gikuwa. They will not give you $1,000,000. Bwe bazikuwa they will give you expired money kuba $, expiringa ekyo oba obadde tokimanyi nga gwe tomanyi. Then secondly teziriiwo kubanga Federal Reserve wansi wa act ya $, tekkiriza ssente zisukka $15,000,000 kufuluma. Niwe bawambye president, niwe bawambye ani ne musaba meka bakoma ku $15,000,000 Federal Reserve because $, si ssente za government ya America za family. Onoonya abantu ba William Sichwa obamanyi. Read that book from Frederick Missinji owa Federal Reserve. Wetegereze. Kati investors nga n'omugamba kale leetako akakadde ka $, ko tugambye tukalabe ku tebaawo waki nga tebagenda kamuwa. Omukalamojja wajja n'ente 1000 abaasinga abaakusinze ye abaazirina wali eri nti ente emwe evaamu ssente meka nti akakadde kamu kubisaamu 1000 aba ayina akawumbi. Gwe nga tolina z'olagawo tate linda teekako essimu ssente ozirabe. Why am I seeing numbers? Lwaki ondaga kye tuyita phantom deposit? Where is the hard cash? Tinsobola ogiholdinga n'ebeerawo kubanga wemba n'ente emu ezaala endala. Akitegeera naturally bwe nkwata ensawo ya $, n'engiteeka wali n'ensirika terimu kira kivaamu ate ze-expiringa. Yes, n'ente naye eba n'obulamu naye ate erina kye tuyita natural demands nga sinza agikomandinga ng'omuntu. Bwemba nina 10 nejja kwegira n'erizizali zimpe n'amata n'ebirala ate zimpe ne manure. Gwe ng'olina wali kibaaga kya ssente abo ba investor be baagala wano ne bayingirawo najja alese ssente mu Uganda asasule akoze ki akola ki. Kyenjagala weebuze investor ssente z'abasasula mu za Uganda azijjawa ajjawa ssente z'abasasula nga zibabaddemu. Bwegendereze babasasula na ssente empya baba bazijjawa. Aina banka ekuba aina ekola ki bazijja nawe wanowa mu Central Bank. Central Bank ezimuwa ng'ataddeyo omusingo gwa ssente Central Bank zeetalabako wabula zeerabako mu nnamba. Aynako obuwumbi bwe buti, aynako obukadde bwe buti, tezirabako mu hard cash
Now these stupid people ne bakwata sente ne bamuwa hard cash gendo sasule guno tugwina ngo omusingo. Naye ogwo gwe bakutenga omusingo gwe balaze nti azenga investor. What happens? Basobola waba yagala kubanyaga ajja n'agamba government ya Uganda nina bweziti bonna ne baziraba ayinako omusingo gwa bukadde webuti obwa dola kati katumuwe bweziti. Omanyi investor bamuwa sente za Uganda zakozesa investment ngezizze tazikozesezza lwakuba abalaze nti kweziri ku account. Bw'abalaga nti kweziri ku account ne bazitunulako with all their stupid eyes ne batuna nyo tikweziri ne bakwata zebewoze zebakoze ekizigendo kusasulwa raw materials ezaffe za wano Uganda ne bakwata ne bazimutipinga olumalo zimuwa zakwata n'asasula mmwe nga abasasula nga mukola bwe mukola byatunda abitwala n'abitunda ewaabwe oba raw materials n'endala najjako kye tuyita added value. Wajjako added value n'amutereka mu bail bonds oba stock n'atamuza ku account kye batagamba investor wabazze nga alina obuwumbi 4 oba alina obukadde 10 obwa dola wabakoze investment mu ggwanga lya Uganda lwaki tebamugamba okulaga nti investment zo ziri progressive buli profit gwokola twagala tulabe nga ali added ku account yo gye tulaba nti yakoze bweziti zeyongeddeko ku account ye. Naye kyewunyisa wajja n'obukadde 5 mu Uganda nga babusomye ku account ye amala wano emyaka 2 oba 10 nga bukyali obukadde 5 sente zakola wano mu magoba zo aziteka ku account ki oyino kyebuza. Secondary ekirala wabaziresa zitaddewo zizze lwaki wabaze ne 5 tetulaga nti kusigaddeko 4 nti yajja kasa tunaga investing mu bana Uganda business zitambule ne bakola foreign exchange ne bamwamu eza Uganda ne zigira government ekwata bukwase ezammwe zeyewoze kuziri nemuwa ezize nesigala 5 eri ne bagukwata nti ng'omusingo. Kati ono omubbi wababala nti ababbye mu resources nyingi jukira kweri account ye tatopingako esigadde eri 5 wano ze musoma atuuka nakola ekyaba swindling bank star bazita economic panics wamalo gisuulayo ne bagamba nti sente ze bazifreezinze bwe bazifreezinga Uganda jukira ne wezibayo toyina ngeri jozi withdrawing ne wezikola kikati wagabe bazifreezinze ngate wano yatekawo ekkolero investment wezirimu amuwana endagaano ne mugoba wa abantu ku miggweje gy'amagye ne mubbe ettaka lyabwe. What happens? Kigenda owunzika ngano asigadde afunye nga abajjemu resources kitegeeze riba muteerayo figures ne baziteka ku account gye musoma kubanga Central Bank ya Uganda terina access kuzi withdrawing ne musigala n'ennamba ziri eno ne babeera nga babba batwala olumala ne bagamba tubabbye ekimala mugambe tuzifreezinze account ye bagifreezinze ne mugamba bamufreezinze bakoze eki ne babeera nga bali mu kukola ki kubba. So be babajja ne babayita ba investor be babakwata abantu baffe ne babatwala ebweru be babatuuka eyo they begin to gauge you ku level y'okuba nti omanyi ki oluzungu. I've been in my own words badde mu bigambo byange tomanyi how they create swindling. Anyway engeri gyeri Monday tujja kufunayo ku simu mu dakiika ezisigadde ndaba wali eddakiika ngo 2 0753 19 32 egyokuba studio line kojja okuyita 0753 19 32 that's the studio line 0753 19 32 60 kojja okuba ng'oyita. So ebyo byonna mbadde ndi mu kushapinga nga ngezaako nkugambye program eno njiwaddeyo lwa omu ku basomesa bange eyatufuddeko ku bulamu obwensi ayitibwa Muzeeyi Sempa wano neighbor waffe wano ku TV Makindye mu myaka emingi gyabadde najyo agenze mu lugendo luli olulala
era nga tukya communicatinga naye mu bulamu bwonna bwajja okuba nga ali eyo naye ebintu ebimu byagamba naye lwaki tobisomesa abantu abo lwaki tobibagamba lwaki tokola ki nvuddeyo neŋŋamba mu bigambo byange ne bibansomesa kambeeko nga nange mbaako byenjogera ngambye studio line eri 0753 19 32 60 you can give us the studio line there it's 0753 19 32 60 kojja okusobola okuba nga oyita bonaaba nga koki kuli ku programu eno nja kuba nkwata essimu yo wenaaba eyitamu nga tugirabye wano so kati bwe tutunuliramu mu mbeera ng'ezo nga ze ziri ng'eziyitamu TV Africa Uwembo Kasule okuva emukono ani Uwembo Kasule okuva emukono esebo mukulu Kasule obulamu bugamba ki munange bwa nyaanya weyaziza nnyo naye olwaliro ng'ate obadde mukambwe mbadde ki obadde mukambwe sibadde nedda sibadde muka abasajja obatabukidde oyogedde bainvesta n'empuli ennaku ng'eyagala okunzita kuba naakalaba ano pulezidenti waffe ng'alina abasajja mbu bayaniriza mbu bainvesta ogeze n'obasumulwa n'empuli yanga ne TV naye weebale nnyo bambi weebalire ddala esebo mukulu Kasule ab'emukono bonna batulamusize genda bagamba era omulimu ogw'okusomesa ngutudde mu maaso gutwale mu maaso beera bulungi mukama ggume ashe oyo abadde mukulu Kasule okuva emukono angambye ng'obadde mukambwe sibadde mukambwe topic twagise in his own words mu bigambo bye nga Grand Abbott Zulu byali mu kwogeramu nga ndiko n'ekiyongobero ky'abamu kinagambye ku basomesa abafa asajja abatambudde emyaka egyo myaka egigenda mu 11 plus myaka mingi okubanga ogituusaako nagambye studio line eri open ku 0753 1932 60 kuba wano live 075 319 32 nkaaga producer drop the studio line there olwaleero producer wange amanyi olulimi lwaffe Oluganda taliiwo producer wange gwenina amanyi Kinyanji nve kyokka naye nga nazo enemi ajja ziiga studio line ajja kuba gibawa eyo gye nkugambye gyojja okuyitako temusindika message nziraba zijja naye sigenda sisoma message programu eno si yakwekweka yakusoma Halo ani ono okubidde wa ssebo Salongo kityo mukono essebo Salongo kityo naye kwolooza tulina bainvestors mu Uganda tuyina they are not investors babayita exploiters we don't have investors we have exploiters kituufu tetulina omuntu ajja kati nze kankuweko story essebo waliwo omusajja yajja n'agula wano sitiiru mu kyuma ekimu eyali amutwala e Burundi ne bamukwatira ku kkooti okugenda okunoonyereza kampuni mwagiguze nga ne ku intaneti teriiko ne mu bitabo kampuni ya Uganda teriimu ne bano paka emeneja waabwe weyajja paka eno kakasa nti tabidde bubbi kati bainvesta wano abasajja bajja buziina bano abatukoleramu obukolezi naye nga si bainvesta bainvesta singa tulina bainvesta singa Britania tesasula abaana 2,000 olunaku 3,000 oyo aba exploiter naye nga kampuni enamba eyinza okuba erina abakozi nga 2 abaliko permanent abafuna 5,000 naye bali bafuna meka 3 Uganda teriiwo tetulina bakulembeze tulina bafuzi
Alo ani ono? Sebo yogane Kasozi Ramadhan. Esebo mukulu Kasozi okubiddewa? Nkubidde okubaanya eno olugazi. Esebo. Nkwebaza nnyo ebitambo byebuulira bintu by'amasezi nnyo ate ebyala bya ndowooza yakika kya waggulu nnyo. Naye tulaba abantu bangi aboogera ebigambo ebyo naye ate bakomekereza ate babaguze n'abaana bakyusa olulimi lwe badde boogera batandika okuva ku nsonga yenyi gye badde bagoberera. Kati otiddemu nti bagenda kutugula ensonga endala. Esebo. Erinnya eryo Zuluda. Erinnya Zuluda erinnya otegeeza kiso Holanda oli musajja Muganda naye ate erinnya eryo amakulu ga Okay. Ngenda kuba nkutegeeza mukulu Kasozi. Esebo. Cryptocurrency eno ndaba tutenye sente z'abantu ate bolaba nti bagunjufu. Omanyi kyekitegeeza? Gyempulira nkuwanga mpulira mulimu bitcoin simanyi wano coin nakikusomesaakawo naye era ngenda kuddamu wano. Cryptocurrency company nga Sinaraj kale sebo. Tujja batukutegeeza. You cannot teach a gorilla mathematics. TV Africa. Hello? Ani ono? Esebo. Esebo nkuwulira mukama wange. Esebo nkuwulira sebo teesa. Nakweruma mpala agenze. Agambye studio line eri 0753193260 0753193 nkaaga kujja okubanga oyita ku nsonga ezo tubeere nga tuzoogerako eziyitibwa nga bwe tuzisoma nga bwe nkugambya bwe muyita abayinvesita bammwe abatalina mugaso n'omulundi n'ogumu. They are exploiters. They are taking out the human resource ku bantu baffe. That is insanity. Kasozi nkugambye studio line kweri tubirako eddakiika nga 7-6 ku 0753193260. Kasozi nagamba bye bayita cryptocurrency. Bwe tuba tugenda mu cryptocurrency tulina okumanya kye bayita altcoin, kye bayita alternative coin ezaleetebwa Stephen Yang mu Wall Street. Bw'oba tomanyi kye bayita Wall Street business alternative digital currency nga tozimanyi, nga tomanyi basajja nga Paulo Vigina, abantu nga Aaron Hackinson, oba tolina kyomanyi. Cryptocurrency is a manipulative statement gye bateekamu. So what they do, they create what is called a blockchain account. Now a blockchain account bagiteekako kye tuyita crypto token. Crypto token zezo figures ze bakuwandikirako naye nga tosobola zikwata n'oziggyako. Nga weetaaga olukusa lw'omuntu okuggyako sente, woba olina ekyobugagga teweetaaga lukusa muntu lukuwa kukikwatako. Okwata lugaaka nnime wano, tosooka saba gavumenti mbadde nsaba nnime wano ku ttaka lyoba ekyobugagga kyo. Now that is what happens to the crypto token gye bakuwa gye bayita blockchain account oba the alternative coin oba eyitibwa alternative digital currency. Nti nze bwe nsalawo nti omwezi guno mwenna abaziina temugenda kuzijjako transactinga business, ngenda nenkola nga kye baali balwanisa wano Gaddafi. What they did, bagenda mu Mediterranean Sea ne bakutula ki, ne bakutula eri cable server ya internet ereeta mu Africa eri mu Mediterranean Sea
ne bagikutula ne tuvaako. Kitegeeza you can't access that money ewatali internet. Kitegeeza oyina okubeera ewali amasanyalaze, oyina okubeera nga oli ku computer esobola okuverifyinga most of the times face yo eyina webcam. Now oba ogenze mu gye tuyita Vault 7 genda ku page yange ya Grand Abbott ojaba ebintu bino ebisinga obisoma nnyo obyetegereze ebisinganya gabireeta mu economic plan part 2. Twali mu season 1 negwayo paka ku episode 12 katugenda kudda mu season 2 atusobole nga tubyetegereza. Kati abantu nga Satoshi Nakamoto bali influential nnyo mu kuleeta kye tuyita decentralization eya cryptocurrencies zino. We watabawo internet you can't access. We watabawo olabira it means omuntu wa bulijjo bamulese. Kyogambye nga birimu abagagga nnyo because those are not anyway they are rich people, they are not wealthy. They are rich people, they are not wealthy. Barrows are having some pieces of depleted cotton with numismatics over the numbers that they can have anything. That is not anything. So, abantu bano batuuka mu ndomo bagenda mu kye tuyita time stamping. Time stamping yevaayo ne bateekawo kye bayita ekyo nti twakubye coin bweziti era n'abatazirina tajja kubeerawo mu biseera ebijja. Njagala abo bonna bakusomesa cryptocurrency, don't be a fool. Bagambe mundageeyo ennusu ezo zi bitcoin mumpeeyo 4 oba 5 nzikwateko nzirabe muziri mu gold ziri muwa gold balina ebirombe company ezikuba neye evaayo egenda kubanga ebijja. Omanyi kye bayita FPGA tomanyi balina kye bayita complex hashing algorithm eyitibwa SHA 256 kwe kodi kwe batambuliza erya Uganda okujja nga manipulating with all that stuff. Graphic cards ezitibwa GPU zebaita GPU price rises oji manipulating ne bajongeze no wagulu nojiza wansi. All of those ones byachifere. It is back creating a Twitter a satellite village oba one village. Kasoze Rugazi erinya Zulu da West litegeza ki atuli mu kumaliriza. Nze amanya agatumibwa ewaffe oba mu system eya Pan African Eye oyinoba nerinye lyalina impact. Nagamba da West yali mutabani wa Pharaoh Horemheb azimba gye bayita Giza Sphinx bwe bamuyita Pharaoh but abayitwa Pharaoh. Then Zulu linya lya shaka no ndi ku Kyetswayo Zulu Kampande kweriva tutumibwa amanya g'abazira era wano erinnya lyokka lyensobola okutuuma wano mu Buganda liri eri no gali abiri Mwanga nenzirako erinnya lya Kibuuka Omumbaale nga liggwayo bwe lityo the greatest general wa Air Force wano ewasigadde nothing. Abalala bali bakoze eki? What are they remembered for? Kiki kye bali bakoze to transform the lives of black people apart from selling out? Muyawandike baluwa ayita abaana be Buganda basome nga ayita abazungu. Those ones I don't believe in that. Tewali liriwo. So Mwanga nsobola notuma Kabalega so long as it's a black name. Oba terisosolo oba terikola ki oba terikola ki. So gega amanya ge batuma names of impact. Nina amanya mangi naye ago ge bamanyi. Buli ajjanga ateekako nzenze eta ninako manya mangi gesijja kumalayo mangi nnyo kamala kuba ninako nage ekikyala agamu
naye nga siga kikyala nti kikazi gambaga ekikyala nti yakyadde eno omulabi wa kino omulabi wa kiri n'owakiri so ekisinga obukulu kiri kimu mutuume abaana bammwe amannya ag'abantu abateekawo impact abo bematuuma bizibu ngani atuuma bizibu ziraba muzaale nedda ssebo nagambye wano ntuumawo Mwanga n'ekibuuka Omumbaale mu bakyala nja tuuma Naya Bingi nja tuuma Nzinga nja kutuuma ya Asantewa nja kutuuma at Sepshut nja kutuuma Nandi nja kutuuma Tia ne Tuya ne Tiye oba naffe Tari ne naffe Titi gemannya ago getumanyi agakyawandiikiddwa mu bitabo ebyafaayo obadde ku programu eyitibwa Perception era nga yi perception gyobaddemu obadde ne Grand Abu Dawest Zulu ng'ali mu bigambo bye I've been in my own words in his words naye nga byonna baba badde bamanyi Muzeeyi Sempa we tuli kulumbe tujja sisinkanaawo bwe bale kubaako n'ebirala ebirungi bijja ashe